Abakristayo b'ekkanisa ya St. Nicholas Kalerwe bagamba nti basaliddwa nnyo okuba nti omulabirizi Zaka Niringiye asazeewo okuwummula emirimu gy'abaddeko ng'omuyambi w'omulabirizi w'ekkanisa ya Uganda Henry Lukolombe. Bagamba nti bamwenyumirizaamu bingi naddala eky'okubafunira emikwano mu Bungereza nga gino giyambye nnyo ku baana enfuuza abatalina mwasirizi okugogola emyala n'okulongoosa ekkanisa yaabwe. Omulabirizi yatufunira emikwano egyo. Emikwano egyo gituyamba okuwerera abaana mu ssomero lya community school, bawerera abaana 10 n'omusobyo, ate era batuyambako okuzimba ekkanisa, ate era n'okulongoosa emyala egiri wano ku kkanisa ne ku ssomero lya community school. Mikwano gyabwe gino egya Christ Church Winchester okuva e Bungereza babaddewo mu kusaba kuno era babasiibudde okudda e Bulaaya ne babalekera cheque ya bukadde 10 zibayambeko okuddukanya emirimu gy'ekkanisa kko n'okuddaabiriza essomero ly'ekkanisa eno. Mikwano gyabwe gino gibasuubizza enkolagana ennungi wakati w'amakanisa gano nti ate wagenda kubeerawo okusatulukka kwonna wadde ng'omulabirizi ono awummudde. Zaka ne mukyala we basuubiza abakristaayo obutabavaamu nti bakwongera okusabira mu kkanisa eno kko n'okulabirira entambuza y'emirimu gyayo. Kituufu ndi mbakibula nja kujja amasabiro wano mujja kundabanga nnyo buli lwe nzija wano I see God in a way. Bamutonedde ebirabo eby'enjawulo omubadde ne kimeme y'embuzi. Mikwano gyabwe gino okuva Winchester bamaze ssabbiiti nnamba nga babuulira ekigambo kya Kristu era bangi ne balokoka mu mitima ng'olunaku olwaliro babatiziddwa okuyingira mu kisibo kya Kristu. Ate bo abayizi abasomesa nga bali wamu n'abazadde beebazizza Katonda olw'okukola obulungi ebibuuzo okusaba kukulembeddwamu Reverend Kisakye David n'akuutira abayizi obutava ku Katonda. Yakulira essomero lya Bethel Secondary School Busega George William Ssemivule annyonnyodde lwaki beebazizza Katonda. Tuzze olwaleero okwebaza Katonda olw'okuyisa abaana baffe basinia for last year obulungi batuza abaana 43 mulale bayita bulungi leya singa yafuna 10 yakola bulungi nyona mu sciences ezimu nazifuna mu distinction. Batonedde Reverend enkota z'amatooke n'enkoko. Kurabu Kede TV ni Damali Nasazi ne Josephine Nakawunde.